Ina puye jaleta, elimu sesi mgol, walio omsaja, gubaita sanya mubili, walio Thomas Vermaelen musatu, koshiani munya mitasaka mutano, ateta jaku ishea ni Santiago Cazorla, atenga walkoti Oliver Giroud ni Lucas Podolski, bebagenda okurumba msistimu ya 4-3-3. Atenga wetunulira ko kusajia timu ya Tottenham Hotspur timu eno elimu Brad Fred mugol atenga Walker mubiri musatu Vertonghen Kolka Negaras mu center back Lennon Huddleston Nsandrone Bell bebagenda okubelayo atenga Maseno Adebayo Compose ne Dempsey bebagenda okubelanga mpozi bakulembera olugoba Otebi Sam Chamberlain tagenda kusamba mpira Thomas Rosisk ne Chamberlain ajja kusamba kubanga yakomyo naye nga tayinza kugutandika Thomas Rosisk ne yakomyo naye tajja kugutandika ne Sesini yakomyo naye ajja kugutandika Diaby achali mulwadde Javinho ne Lucas Fabianski bombi bachali balwadde atenga jukira bunyi nti left back wamwe Kieran Gibbs akomyeo kakati simanyi lwaki tebateekawo Kieran Gibbs kuyamba Arsenal kufuna obubonero busatu bwebana asambisa Kieran Gibbs Arsenal manyi bulungi nnyo nti wadde nti ejimu ku mpira gyemusinkanye Tottenham gibazibuwalidde wankubadde nti ogusembyeo mwaji kubye goals 5-2 n'emingi egibazibuwalidde nga muli ku Emirates ojjukira Tottenham eno weyabakuba mu mwaka wa 2010 goal 3-2 ekyo nakyo nkimanyi yakibakubako ku Emirates so nkakasabu kakasa nti omupiira guno guyinza okutaba mangu naye nga Arsenal ejja kuwangula goals 2-0 wakati wano ku kisaawe kya Emirates Stadium Atengo mpira mulaya gwenje okutunulira gwe mpira oguli wakati wa Manchester City ng'etunkana ne timu ya Aston Villa ogwo mpira munene nnyo gwe munange alaba wano ku NDSTV Roberto Mancini bw'abadde ayogera ku mpira guno ayogedde nnyo naddala ku kyekwaso ky'abasambi be naddala ababadde ku ttiimu ezegwanga Mancini Roberto agambye bw'otunulamukko ku ngeri ttiimu yange gye yasambamu mupiira gwa Tottenham Hotspur twaguwangula naye kye twasamba bulungi obuzibu bwensinze okubeera nga nsinkana ng'omutendesi kye ky'okubeera nga ate abasambi bange bangi baatambula ne bava mu nkambi ne bagenda okusambira amatiimu g'amawanga kale nno babadde bakakomawo abamu ku bo bakomewo nakiro kikesesa olunaku olwaleero ndowooza nti nno kaakati awo wabadde obuzibuzibu obuyitirivu obuyinza okubeera nga bunviiriddeko nate ttiimu yange obutabeera gulugulu nga bwe naalibadde nkisuubira naye nga tugenda okusamba ne ttiimu ya Aston Villa manyi ebibuzo bingi ebijja okubeera nga byebuzibu kubanga tulina ne Champions League week ejja kaakati ekikopo ekyo ekya club empanguzi ku kabulaya nakyo nina okubeera nga nkipangira naye nga nkakasa nti omupiira wakati wa Manchester City ne ttiimu ya Aston Villa buli mwaka buli dakiika gubeera mpira nateera mpozi ogwa amaanyi ddala buli muntu yenna gw'alina okubeera ng'akkiriziganya wamu nange nti mutuufu omupiira ogwo gubeera mpira nate muzibu ddala Manchester City ku Etihad Stadium erese abasajja naddala okuli goalkeeper Joe Hart juzi Abramovich bwe yakubye goolo ey'amakula ey'ekyasa ekya 2010 ne maaso eno Zabaleta ali mu bbiri Kiriche musatu Lescott mutano ne munya ne kompani mutano partnership ya Lescott eno ne kompani egenda ejjamu ebituli simanyi lwaki naye ndowooza nti nno omutendesi Roberto Mancini alina okukisalira amagezi yaya tule ne Gareth Bale bagenda kubeera nga bawa backup oba nga bawa ekisenge cover ate nga Silva Tevez Nasiri babeere nga basobola okuteekawo emipiira eri Sergio Aguero abeere nga asobola okubeera ng'ateebera ttiimu eya Manchester City Aston Villa yali yo erese Guzman mu goal Lotoni mubiri musatu Stevens Vla munya 5 Ciaran Clark atenga Wayman, Westwood, Ayra ne Banan bebali mu makati abasajja bana atenga Agbonlo ne Benteke bebagenda okweranga mpozi balonya e goal. Benteke Christian y'omu ku batebedde ttiimu ya Belgium ojjukira ng'esamba friendly naye nga manyi bulungi nnyo nti kino asobola okubeera ng'akikola n'ateeba goal. Naye nga ajjukira nti Manchester City mu Premier League tena kubwamu mupiira nagumu era nga singa kibaddewo enkya kitegeeza nti ajja kubanga unbeaten yaayo evuddewo. Oboolyawo tomanya naye nga tukimanyi bulungi nti n'ewaka emipiira 35 ewaka ebali tena kubwamu mupiira okuva mu 2010 Aston Villa eyo yennyini. In fact okuva mu 2010 kubanga gye basooka okukuba goozi nnya ku 0 mu 2010 ne batandikirawo okuwangula paka na kati baze mbasinkanye ttiimu era ya Aston Villa gye baali basembayo kola ki okusooka okuwangulirawo paka na kati baze bawangula naye nga ojumanyi bulungi nnyo nti Manchester City ezze kuba ttiimu eziwererako ddala ombadde juzaawo yagenda n'ekuba club emanyiddwa nga eya Tottenham goozi 2-0 n'egenda ekuba Swansea goole mu 0 wankubadde baagwa mali ne Ajax 2-2 ate era mpozi kugatta okugwa mali ne ttiimu ya West Ham 0-0 kakati atera mu ngeri y'emu Aston Villa ne Manchester City basembayo okusinkana mu Capital One Cup guno gwennyini omwaka mu September naye ate ekikwewunyisa nti Aston Villa kolo yakuba abasajja ba Manchester City omupiira mu Capital One Cup naye nga mu Premier League wakati babakubangamu naye nga ate tebabakubangamu empira kati giweza 3-5 naye ate gwe munanga alaba NBS TV nti ate
mchikopo cha Capital One Cup Aston Villa ya kubaba sadya wanu gozi nya nore nsongeyo tomanya anibiteni rani asidya wana Aston Villa bainzo kuwanga wibagenda okwela nga bajikola chi bajimenyao yabu wakati wa wene team ya Manchester City nenga nzikulangi ndo zantino Man City yesoburo kupela ngi wangulo mpira guno golonga emuku 0 oba draw 0-0 na inga manyinti bweba win yesoburo kufutuke ili Manchester City na inga mpira guno guinzo kutabira muangunyo ngafe na wetu nzo kupela nga tugusubira obo ya ugwariku NBS TV. Ya kutunulidako kumpira umlala na inga kumunundi guno kangendeko ateka tinimu guangile ya Itale tunulio mpiro guru wakati wa timu ya Napoli gwegendo kutu kane timu ya AC Milan. AC Milan timu ya amanyi na ye obuzibu zivu nchikakati na kuzino tekniko timu ya wibambi na yo ezanyira kupaniki kwegamba decisions bambi enokuziko langa bweyevu za kuanga tumanya nti ensobi omutendesi Maximiano Allegri za badati akola zinzo kubanga zivamu zivungi nyono timu ya wakutasura kwerangi kulache wangulo mpira kati nogwe auliriza ngegendo kusamba timu ya Napoli ndoza antino aono omwagizi wa timu ya AC Milan mwenzo kwela likirira kubanga timu ya mwebali tekola bulungi ekisookera ddala obukulu atenga Napoli eno inaba teri ddala mbutufu abazibu zibu katinga tuchimai bulungi ntibaina abasambi nga ba Edison Cavani. Cavani nno y'omu ku baateebedde timu ya Uruguay composed ne Luis Suarez juzi mu friendly ezamawanga ezabaddewo kakitegeeza kutegeeza nti nno omusajja ono akyalina target ye bulungi esobola okubeera ng'eteeba kumpi buli muntu yenayenayena amusala maaso. Tukimanyi nti Napoli olw'okuba nti nno omutendesi wa ttiimu eno agezezaako okubeera nga akyusiza ddaladala ekintu egundi Napoli eyagala eyina okuwangula omupiira eyina okwagala okuwangula omupiira guno kubanga Wouter Mazzarri agitaddemu bingi naddala obukodyo era abamu ku bantu naddala bano ababetinga bangi bagiwadde 1.8 lwa nsonga nti balaba nti ye favorite naye ate nze kubanga ebyo sibigenderako lwa nsonga nti ne AC Milan kisinzira ku pressure kweyimiridde bwebeera nga AC Milan eyimiridde bubi nnyo ekyo nakyo naawe olina okubeera ng'okitegeera bulungi nti obubi obweyimiridde bwe bulina okulwaliriza abasambi baayo naddala abakomyewo kati nga Robinho Robinson Di Souza eyakomyewo jjo okuva mu buvune nate waali okulaba ng'ensonga zino zisobola okubeera nga zitambulira ddala mu mbeera entuufu ddala obaolyawo ennungi kakati nno ekyo nakyo njagala kubeera nga nkikutegereza ddala bulungi nnyo tusobole okubeera nga tutambuza ekintu kino nateera mpozi bulungi naye nga kyenjagala okubeera nga nnyongera n'okutegeeza nti bw'otunulira ttiimu ya AC Milan ennaku ezi zonna ebadde tesamba bulungi nnyo bwe bubanga otunulidde ku ngeri gye babadde bagenda maaso n'okubeera nga basambamu egimu ku egyo emipiira gye basobodde okubeera nga bakola ki nga basamba kakati awo olina okubeera ng'okitegeerera naye nga Pato Alexander ne Robinson Di Souza Rubinho bakomyewo mu ttiimu eno era nga kino kiyinza okubeera nga kiyambayambamuko kati ni ku ttiimu y'abanaffe aba FC AC Milan okutunka obulungi ne ttiimu ya Napoli naye nga ne Napoli nayo okusinziira ku Wouter Mazzarri naye alina line-up gy'aleese wano wamanga kubanga Mazzarri ayogeddeko n'abamawulire awo n'abategeeza nti ekimu ku bintu ebiyinza okunsanyusa nate omwaka guno kyekyokuba nti mpangula AC Milan bwe nkuba ttiimu ya AC Milan kigenda kubeera nga kinnyambako naddala nga nze atendeka ttiimu eno oya Napoli okusobola okubaako ebintu bingi bye ntegeera kubanga AC Milan tebatekola bulungi naye ate ttiimu yange bwebanga yo enaalemwa okuwangula ttiimu ya AC Milan buli muntu yena yena gy'abadde awangula ekyo nange kye kijja kubeera nga kinkola bulungi nate nga omutendesi kale no ndowooza nti nno n'abasambi bange bonna bakimanyi bulungi tulina okubeera nga tukola ki matukyusa Walter Gagno Gattaco Cannavaro Paulo Cannavaro be bali mu center back ya ttiimu eno vuka banono bawanvu atenga mu bbanga wano bakola bulungi kale no babala bulungi nnyo naddala empira gino ejja crosses kakati bano bana basajja ba AC Milan ba El Shaarawy Steven in fact El Shaarawy Steven yagenda okukulembera AC Milan mu gobo utebi ayina okubanga yeegendereza nnyo namula bajuzi kuyita lenga esamba Bufalansa musajja mwangu nnyo wano wansi naye ate mu bbanga talinawo bulungi ate abasajja bano kye kimu ku bintu bye basinga okubeera nga batayiza Stadio San Paolo bagenda okubeera ku site ya ttiimu ya Napoli bagenda okubeera nga basambira omupiira guno naye nga Napoli erese Morgan de Sanctis mu goolo Walter Hugo Campanaro kuliko Gambarini ne Cannavaro be bali mu kisenge kubanga bayitale bano basambisa 3-5-3-4-3 kitegeeza badifenda basatu abawutanyi bana n'abateri basatu naye nga mu kaseera akazibu omu ku bawutanyi addako emabega n'awayo kava kakati mu kiseera kino Christian Maggio yajja okubeera ng'akikola ekyo Gokhan Inler
Camilo Zemairi n'omukago baita Dosena Daniel bebagenda okwera makati olona abatebi kuliko Mari Kaminski, Edison Cavani Mkompozi ne Insigne bebagenda okwera mu maaso eno nga banunya gol. Atenga bwetugenda kusaidia timu ya AC Milan baina goalkeeper gubaita Abiati ne Di Seglio yagenda okwera mu namba 2 Constant Kevin onono msajja Constant Kevin Constant msajja mu Burkina Faso waliwo msajja gubaita Zapata ne Philip Mexe omparansa bagenda okuba mu kisenge mu bana abana abiri mabega kubanga yo AC Milan yesambisa 4-3-3 ate bano basambisa 3-4-3 naye De Jong Boateng kogata Montolivo gata ko Marseno Emmanuelson Pezini ne El Sharawi bebagenda okwera nga batambuza ensonga eno obulungi kale no ndoza anti nekyo nakyo kijja kubeera kirungi nnyo atera kikulu nnyo okutwaliza awamu naye nga mwebale nnyo okulaba NBS TV ndoza anti nno wakati ku mpira guno muzibu mpira muzibu nnyo ogwa ttiimu eno yabanaffe aba AC Milan ng'egenda okutuukana ne Napoli. Napoli esobola okuba AC Milan goals 2-1 wasatwemu naye nga AC Milan still wadde banaba bagikubye naye okwetereza bannaye kubanga baite kula bulungi simanyi lwaki midfield yabwe tekuteina connection bulungi n'abatebi okuva Gattuso bano basajja basidofu we bava naye mbutuufu AC Milan yavaamu abasambi bangi omulundi gumu kyendowooza nti kino kiginafuyiza nnyo wakati mu kwezimba balina okusinkana ebizibu ebityo ebyokubwanga buli kaseera so manyi nti nno abasajja bano abatiimu ya Napoli bajja kuba ttiimu ya AC Milan nate mu mupiira ogugenda okubeera ogw'okufa n'okuwona. Njagenda koko ku masimu gamwe katini ndabe ate mwe kike mwogerako mwe mbaye no mpira gwenera bidde ogumbulire njagutunulira kubanga goli ya buli omwali nakyalooza ne message ojinsindikire ko ogugwemba nera bidde ku 0782151573 tubenga tusobola okwera nga tukwataganya bulungi nnyo ensonga zino n'ebintu byona byona okusobola okwera nga mpoze bitambulira bulungi nnyo ku message kandabe message anagaye nti nze Mustafa wano enama mbe Coca-Cola kali ne njagala kumanya njogerera mbulirako ku mpira ogwa Borussia Dortmund wegena okusamba ne gwa Tafa Fei wewali nyo bali dala ndoza nti nokanso kengu kutunuliza mkatini Dortmund egena kutunka na sije bagwa Tafa Fei mpira guno mukuru nyo guli kusaicha Borussia Dortmund fena tuchimanyi nti Borussia Dortmund yetegeka kugena mpaka za Champions League kumanga wiki eyo bwe bate wangu de mpira jegena okusamba kitegeza nti no ebecha nzo kusigalira mu kibinja naye nga in fact yemu kuzidi obulungi mu kibinja naye ate esobola okusigala singa eba teyerwanye ku kubanga ekibinja kyabwe kikyali bize nnyo bw'olaba engeri gye kirimu sigino uduna iduna park ekisaawe ekyo Dortmund ebadde nzibu yakubirawo so mugana wange Mustafa kyenjagala okutegeeza nti bw'otunuulira Dortmund ewaka eba nzibu nnyo naddala mu nsamba yayo ey'omupiira era juzi nalaba egimu ku mpiira gye yasambyawo yasamba ya Borussia Mönchengladbach naye ndabira ddala mbutuufu Dortmund eno nti omuntu anaagikuba omupiira waka alina okubanga ajja yeetereezezanya ate olaba gulafafafe si ettiimu eryawo bwe mbadde ngezaako okulakula ku notisi zange n'okubalabalamu ku kuzuuna omupiira bw'olaba abasambi kati nga Sobaich Mavraj Nevoic abali mu ttiimu eri ya gulafafafe bonna bakava mu kibinja ekyokubiri experience bambi tebanagifuna ensonga lwaki olaba nti ttiimu nyingi zijje zikolaki zijikuba omupiira naye ku lwange ndowooza nti no Dortmund Borussia bwenaagenda maaso n'okubeera nga ekozesa line up ngeri nga gye nalaba bagenda maaso n'okubeera nga basambisa juzi basamba omupiira guno omupiira ogukoze ki ogusembyeyo ndowooza nti nno basembe kubanga basembe okusamba ttiimu eyaki eya Augsburg Borussia Dortmund neguwangula goozi 3-1 ate nga gulafafate yasembe okusamba ne Borussia Mönchengladbach bwetyo Borussia Mönchengladbach nekuba ttiimu eno eya gulafafate goozi 4-2 naye nga omupiira guno Jurgen Klopp manyi bulungi nga atendeka ttiimu ya Borussia Dortmund mukulu Mustafa Weidenfeller Ferrer Lukas Piszczek Neven Subotic Mark Samuel Schmelzer Teka Gundogan Bender Kuba Negoze ne Reus basajja bazibu nnyo era Dortmund manyi nti n'omupiira ogwo ogenda kuguwangula goozi 4-0 wali mu mpaka zino eza liigi y'eggwanga eryaki erya Germany pozi message endala onagaye nti ye Eddie enajja nankumbi njagala kutunulako ku mpira gwa West Bromwich Albion ne ttiimu ya Chelsea kugambye sinikabusini si message omupiira gweyagala gwengenda okwogerako ku 0782150533 tujja kubeera nga twogera West Bromwich ne ttiimu ya Chelsea onsabye West Bromwich bwana Eddie ne ttiimu ya Chelsea naye omupiira guno muzibu nnyo lwa nsonga nti West Bromwich ng'eri waka ebeera ttiimu nzibu nnyo gwe munange ampuliriza n'alaba NBS TV eyina abateebi abadduka supiidi empitirivu ate nga kimanyi nti David Luiz ne Gareth Cahill
bobateka ku speed juzi nalabye fa coach yabadde akola Luis oyo mugwa Brazil nti obo mu exposing anyo kiba kino kuwaliriza Ivanovic ali mu bili oba as picturator okujja ata ayogezeko kutasa tasa kumbera mu makati gechisenge kakati kyemmanyi nti okolaganira wa mukwa West Bromwich no chikacho mutende sigubalina ndi yetafayo oba musambye muti oba mutya neka sta team ye kujaka kabonero icho chigena kubera nga chetera team ya Chelsea uzu kwatu nyo jimu kumpira Chelsea je sambye jimu kweje mpira je samba Chelsea ndi echimu kubintu yesinze okubera nabyo Chelsea game kati gayo ina creative midfield ye nunje okuva Oscar Boba we Santos Mboba we yaingira makati ga Chelsea Chausi elina kino kye yatandika ekyokugaba nga beegase wamu ne Juan Mata. Kakati ekyo ndowooza nti kino kye kiyinza okubeera nga kikyusaamu kokatini naddala ku ndowooza ne ku mupiira guno ne ku ndowooza nga kisobola okugikyusaamu ne bwe ndowooza omupiira guno okubeera nga kola ki nga gutambula. Naye nga nno Chausi eno bwe beesamba omupiira guno gwe munange ampuliza mukulu Eddie ambuuza ekibuuzo kino olina okuteeka mu mbeera ebintu bibiri. Ndi Chelsea bwe kyala ennaku zino ebadde ekola etya okukyala kwa Chelsea kuli kutya kubanga luli nakugamba nti Chelsea ejja kukola draw era negenda ekola draw kubanga nali mmaze okukitunuliramu nti ensamba ya Chelsea reaction yayo ebetya kati Chelsea ekizimu ekimu kyesinza okubeera nga efuna yakavamu okuzanya emipiira gino amawanga gakava okuzanya ate ng'okimanyi nti kumpi buli musambi wa Chelsea abadde atambudde kakati ate West Bromwich Albion bob abadde lino abasambi nga musambu abatagenze mu mpaka zino z'amawanga ku Hawthorns wali omupiira guno era nga manyi bulungi nnyo nti nga njagala okutunulizaamu ku mupiira gwonsabye nti Boaz Mayhill alina okusamba omupiira guno mu ggoolo ya West Bromwich Jones Mobili Musatu Ridgewell Makaule Musatu Olsen Munya Morrison Mulumbu ne Yakob Beni Koga, Yakob sorry Kogato omukago baita Brandt bebagenda okwera makati bana ate Odemwingi ne Long Chain bebagenda okukulembera olugobo otebe kati ate Chelsea ina Peter Cech mu goal Ivanovic Mubiri Musatu Ashireko Luis Negar Cahill wali center back Mikel Obine Ramirez wali okwa cover ekisenge ate nga Juan Mata ne Santos Mboba Oscar bali mu makati kugata Eden Hazard wamu omutebe go baita Fernando Torres Sanz nenga West Bromwich tumaye bulungi tempire 5 juwangu te ate ndoza mu mpira nga mukage kisembeyo baji kuye mu mpira gumugoka kitegeze li ku form itagambika ate nga juzi ne bwetali ku form mu match omwaka guno 2012 yakuba kya usegole mu kuziro ate nga manyi ku speed abasije ba usubwe mu kije bateka ko kumpi buli kitongole kibera bize nyo nadalanga mushamba nabo cheuse mwelindo kushula yako obone nga bubiri ne weekend yano manyi ti gole mkwem wakati wa cheuse ne team ya banafa ba West Bromwich Albion Dozanti no kangeleko ku masimu katini atena mpozi nga ne message omusindiko kumbulira ndi mupira kya ate omulala agwenyiza okwera nga nera video naye nga ate mwali badde mugulina mu ensonga mpitirivu nnyo okusobola okuguba nnyonyola ku message namba ya pe nga bulijjo ku 0 8 15 53 tube nga tusobola okwera nga tukena maso nate nga bulijjo okuliziganya Hello NDSTV Hello Wanji Katoli bule sauri Ugambo uti Mito jihalani Ezeo Kiti cha koma wote ni eti lala. Ewa mto kumani, mani yonji la kiyo. Tatombuli tse yuko. Mani. Nemati ya nayate tse kao. Manchester United. Halo. Hello. Muna ange. Halo. Muna ange. Hala mize Yasini si anda. Yasini kene za TV yo. Hale tse. Mm-hmm. Sebo gambo otia. Hello. Sebo. Hello. Sebo. Hala ni kile bale. Kale nayo bale kulaba NBS TV. Landa Jose. Ogambo otia Sebo Jose. Kagadi logistika homa odisi. Vidichi. Okay, kale uba nyewe yindala. Manchester United Norwich City bajja kusamba na kulwancha nenga agamu ku mauli legenyi zo kwera nga kugamba nti Vidic tagena kwera ku mpira guno era tageta na bakwera nga komawo nenga aba defender bamwe bandi basobodde okwera nga bakomawo ku mpira guno era ndo zanti nga musamba Norwich City mujja kuba kumpi na ba defender bawera ko garanti John Evans bakuba pa kukanyo ne Ferdinand mu center back partnership eyo bagasonja izo kwera nga kola ki akozesa nenga nago mpira muzibu nnyo okusinzira ku bintu olwakadde njagala okutegeeza nti
tujja kubanga tugogerako nnyo naddala mu pulogulaamu y'ekijjo ky'ebyemizannyo tugezeeko okubabuulira ani gwe tusuubira okubeera ng'awangula mupiira ki kubanga akadde kaleka nkagenze naye nga ky'olina okumanya nti Rafael da Silva gattako Evra Ferdinand ne munne mwe bayita John Evans bali mu center back yammwe Fidi kyagenda kubeera mu ttiimu yammwe naye nga n'obukisiya ttiimu nyangu gyemulina okubeera nga gyemumanyi kyokka kati mmanyi nti bwe tunaba tutunuulira ku mupiira gw'ekiro tujja kubeera nga tubabuulira ebintu bingi ebisingako naye ndowooza nti nno ebisingako awo tujja kubeera nga tubyogera ekiro ku NBS TV yokibyemiza ne bannange Stuart Mutebikiwanuka ate era mpozi ne Coach Mugwe nga tugezaako okutunuulira kumpi ebintu byonna nga ebigenda okubeerayo naye nga banemwe bali kulaba Lunchtime Sports Update mpozi Zidane agambye nti omusajja oyo Ibrahimovic aba tannamutegeera mujja mumanya kubanga naye yamulaba dda nga musambi mulungi nnyo era ggolo gye yateebye akakasa nti esinga ggolo ye gye yateeba Bayer Leverkusen mwabadde bagigeraageranya kulya Zidane ye yagiteeba agambye nti eno nzibu okusinga ate eri gye yateeba ku Bayer Leverkusen. Alan Sony omusajja bino nga bijjo kumanya gange munnange Nation Nyombi yabadde mbyuma Faizo Mulinde waali ate era mpozi ne Patrick Ocho bannaye mwe balinyuma eddala okugatta usa Segawa ku lwa NBS TV mubeere bulungi mwera. Next is brought to you by MTN. Everywhere you go.